tinnange balaba tuliwo. Obobi balabye tuliwo ne batubunza bunza. Bobi balabye tuliwo. Bobi balabye tuliwo ne batubunza bunza. Bobi balabye tuliwo mulongo mwango. Nga tuliwo ne befuga Uganda. Tuliwo mwana wange. Toliwo mulongo mwango. Bobi balabye tuliwo. Nayitanize balabye tuliwo. Bobi balabye tuliwo. Abantu bano balabye tuliwo ne batubunzabunza. Tuliwo. Amikwano nsanyusa okubalaba, mwebale kujja. Mwebale kujja mukwano bw'otuuka sharinga vidiyo eno. O pulezidenti waffe tusanyuse, twasanyuse nnyo webale okujja. Amawulire g'okutuuka kwe gagenze okutuuka tali tumaze okuva ku vidiyo nga tumaze okumaliriza program. So mbadde sinafuna mukisa gumu welcoming back. Yeah, President Webale nnyo munange w'otobadde taata. Taata agasajja gatuzoganya nga toliiwo. Era nzize kuwaaba mweno vidiyo ya leero w'otobadde taata. Nkubuulire ebiriwo w'otobadde taata. Ke kayimba kentandise nako nti munnange baalabye toliiwo Bobi. Agasajja ne gatuzoganya. Naye njagala okwebaza abaasigaddewo ne bayimirira. Mwebale nnyo mwebalire ddala abaana ba Nuupu. Okuviira ddala wansi ku grassroot mpaka waggulu ku top cream. Mukama abawe omukisa olw'okuyimirira. Kati bamikwano bw'otuuka sharinga vidiyo eno tusobole okuba nga tugenda mu maaso kubanga ebiriwo bingi nnyo. Nsanyusa okubalaba ba mikwano, nebaza Katonda omulungi ow'ekisa abakuumye nga we muli muli balamu. Ekyo tetusobola butakyebaliza Mukama kuba ennaku zino ebitwala abantu bingi. Waliwo gundi famire gye ndabye mbu abaana bagambye abazadde mbuno bagenze kutya abanku. Bwe bagenze mu mazzi abaana ne bafa. Simanyi mbu basoose ne bagenda. Ate ne basirituka mbu ne bakomawo nga baweekera ne bagamba bannaabwe bannaye tubadde tufudde. Tubadde tufudde awo, tubadde tuguddeyo biki ne bakomawo ne banyumiza bannaabwe. Era ne kitabamalira. Ne baddayo wali wennyini we babadde basiritukidde okugwayo, abaana ne bagwayo ne bafa. So, mukwano bw'ofunangawo akadde ng'oli mulamu Mukama omugambako nti Mukama weebale olw'ekyo. Then ebirala bijja kutusangayo naye nga tumaze okwebaza Katonda. Abo b'empise tebamala, bengasseeko balabika bamala. Bamikwano mwebale kujja. Sylvia, you're welcome. Kim, you're welcome. Abdul Rahman, you're welcome. Juliana, you're welcome. Florence, you're welcome. Alice, you're welcome. Irene, you're welcome. Irene, you're welcome. Andrew, you're welcome. Rashid. Ruth, you're welcome. Patrick, you're welcome. Swipe, you're welcome. And Margaret, bannaye Mukama abawe omukisa mbaniriza era omulundi omulala mwebale kujja kubanga bwe mutali ate nange mba sisobola kubeerawo. Bwe mubeerawo mwe musinga okukola amakulu. Bwe mubeerawo nange mba nsobola okubeerawo. Njagala obbakulisa okuva lwe twakomye okusisinkana olunaku lw'eggulo.
byemuyisemo manyi bingi ne mukama tumwebaza kubanga mubiyisemo bingi nyebi ebiriwe waka bingi nyebiriwe Uganda okuva lutayawukanye enseduka speed bingi bibeerawo tuba tulesewo bino bino ne bijja tubadde tuliawo nga Supreme Mufti Sheikh Sulaiman ani Sulaiman Ndirangwa nga naye alekulidde ii ni ngamba ati Ndirangwa yalekulidde lwaki simubajje sibukadde ideyi wa Museveni yasigaddewo asigaddewo nga yakyakola emirimu naye Supreme Mufti ow'ekibuli ye yalekulidde olw'ensonga ze yawadde mu bufunze siri mu Isiramu era sandi bigenzeemu but Mufti is a leader bebamu ku batukulembera oyo muntu mukulu nnyo kubanga is one emyaka gye musajja yeebuuzibwako musajja mumanyi musajja mukulembeze akulembera eddiini kwegamba muntu yeebuuzibwako ensonga si wa abasiraamu bokka waffe fenna ngengera bola ba Sheikh Nuh Muzzata batte bwe yafa fenna ne tulumwa oba oli mulokole oba oli muki kubanga gwe twali tulinawo nga yayogera ensonga nga bwe mutuuka ku ky'okwogerera eggwanga oba omuntu anyigirizibwa gwe twali tulinawo era bwe yagenda wasigalawo ekituli ekinene ennyo simanyi oba wali omunnayuganda mukama gwanaawo ekisa tuzaalireyo omwana afaanana Muzzata era bw'amuzaala kitegeeza tuba tugenda kumufuna mu myaka nga asatu okuva kati oba abiri so Muzzata we yava wasigalawo ekituli kinene ennyo Uganda yonna yamumisinga n'abamu n'olwayo tetunakkiriza nti Muzzata yafa tuba tumulinda buli lunaku nga tuloza nti oba naye ng'ekyamazima Muzzata yafa so Mungu amuwe ekiwummulo eky'emirembe bwato Supreme Mufti n'alekulira ebirala tujja bitegeere bisingakaawo Lumbu yabadde akuba nnyo abadde alina ensonga z'ayogere ennyo ku kasozi ekibuli I'm not sure naye kati kinzikiriza kindeetera okukkiriza nti maybe Ticha Lumbu ye byabadde ayogera birabika bituufu naye sijja bigendamu ebyo bya Ticha Lumbu ye nze bwe yali antuma nze bwe yali ampa license teyangamba kugenda eyo so katumulinda ajja tubuulira akawungeezi ku ssaawa bbiri Ticha Lumbu ye big up nkusamu ekitiibwa muganda wange weebale nnyo emirimu emirungi gy'okola ba NUP mwena ba online warriors mbasamu ekitiibwa then nammwe abatugoberera mu musinga okutufuula kyetuli bingi nnyo ebiriwo e Uganda naye ekintu ekikulu ekisingira ddala ddala ekiriwo kati kwe kukoola omuddo ogwagala okumera mu nnimiro gye tulimye mu nnimiro ya Uganda gye tulimye ennimiro y'ebyobufuzi tubadde tugitereezezza naye mwagala okuggyamu omuddo naye ate tulina okugukoola tuguggyemu jo bwe navudde wano nafunye abantu bangi abazze ne bankubira ku ssimu ku pulogulaamu gye nakoze eggulo ku Kimbugwe ku nsonga za Kimbugwe abantu bampadde counseling ez'enjawulo ng'abamu baŋŋamba nedda wakoze bubi okumulumba nze Kimbugwe saamulumbye ate n'okumwogerako namaze munoonya nambula naye ne nnoonya abalala be nasobodde okunoonya bo ne mbafuna ye n'agaana deliberate yakitegedde ndowooza so nabadde sina kyakumukolera kirala ng'ekintu kikula kigenda mu maaso abamu ne baŋŋamba nedda wakoze bubi igwe wajja ne content yiyo wajira mu Bible and politics sina bakuva ku Bible and politics naye ekintu bwe kiba kigenze astray sina bwe nakola Bible and politics ngene ebintu bifudde ku Sunday twasoma abaliwo ku Sunday dwe tubeerawo mu Bible muka twagamba bwe tuti Yesu yayingira mu yeekaalu n'abagoberere bweru n'abakuba n'ekibooko Bible ezimu zigamba yabakuba enzivunula yeekyuka ebigambo bye bimu naye enzivunula kubanga ennimi za njawulo okujja mu lulimi okuteeka mu lulala waliwo ezimu zosoma nga zikulaga nti Yesu yabakuba n'ekibooko why baali bakola kye baali tebalina kukola mu kifo ekikyamu
So sija kusigala mu Bible yoka ngene kintu kifa kubanga bwe kifa tuba tetuchayina kasita kisanawo otuke kisanga ne Bible and politics tebichayina makulu. Bible and politics kati bwimbanga njirese eina makulu why ekola mu kiseera kino kati omusajja bwajana agamba nti tuchiwe tukuli kirala kyatugamba okukola tetukimanyi ayagala okuyiwa kino kitumanyi ate ayagala tukole kye tutamanyi tukiyingiremu tutya so tulina okusooka okukoola omuddo ogwo tuguggyewo. So nafunye abantu abampa advice bangi nga bano bangamba kino bano bangamba kino sigana advice njitwala but decision ate ebera yange mukama ya buli omu Katonda yakuwe meme. It is a center of decision woyimira okukola decision zongo omuntu togananga advice but you choose the best. So sisobola kulekayo ngekintu kino kikyagenda maaso nabadde first ekiro okulindako okukimbugwe ne muwuliriza yalabisinga kubanga jo wona wona ye yabadde obuli yayogedde gwe yayogeddeko gwe yayogeddeko ali girute wabulanga kati asigadde kwekaza bwekaza namulabira nga akyalumba akola ki akola ki naye jo we naviiridde wano era kuba nayogedde n'abantu bangi nafunye omuntu eyankubidde essimu okuva e Kampala nangamba ayina ebintu byangambye ku kyeyune ne neewuunya kimbugwe manya newe namuyita kyeyune yampadde nabagamba wano luli lwe najja ne njogera ku bintu bya taso ne mbagamba abantu bamanyi ebintu wabula ggwe olowooza mbu teri akimanyi teri yakiraba teri yakitegeera era bwe nabadde ku kimbugwe ayina ebintu byayogedde ekiro ebyekwatagana n'ebintu omuntu oli bye yangambye jo naze ne mbagamba ku ya sports betting abamu mwabadde mu bimanyi abalaba abadde tebabimanyi era jo ya confirminze nti ye yaleta sports betting ye yasakanga aga makampani okuva ebweru okujja n'abuulira ne gavumenti nga babwe bagenda okukola omusolo ku betting companies afuneko percentage simanyi mbu nafune 6% ku musolo oguvaamu mbu ne bamusala paka ku 1% jo nabadde mbibagamba wano nga abamu mulowooza nti nno nnimba naye waliwo omuntu nayogedde ku ttaka lye nakivubo era kati vidiyo etandise nze omanyi wano najja kuyogera bye mpulira bwe mmala obyogera n'ebivaawo omuntu ababiwulidde n'abiwulira nze nekinva ku mutima nabagambako olumu najja wano nenkola puroguraamu nnamba nga ndiko nzekka nga sina gwe njogera naye nze be mba nfunyeewo beŋŋenda nabo kubanga najja kufulumya message jemba nnyina ku mutima omuntu yangambye bw'ati nti wayogedde ku ttaka lya wano nakivuwo n'otaligenda wala naye nze mmanyi bwe byali ne bwe byatandika ne mugamba gwe gwe njagala era mbagamba mmwe omuntu yenna ali eyo ng'olina ekintu kyonna ky'omanyi mu gavumenti ekitagenda bulungi gwe kitubuulire kasita kibanga kiyamba ku revolution eno nayogedde ku ttaka lye nakivubo n'obukonteyina obwo bwali awo ku mulyango gwa nakivubo obwo bwamuleetera ebizibu ebyamuviirako n'okudduka okujja eno omuntu yangambye bw'ati yangambye kimbugwe ng'ali n'ensereko ne gurupu yaabwe be baayokyanga akatale k'owino paka lwe kaavaawo gavumenti n'etwala ettaka eryo baakwatagana ne bakabulindi nkiddamu baakwatagana ne bakabulindi eyali minisita wa sports ne baagira ettaka eryo eri nakivuwo ne banoonya engeri gye batwala ettaka naye ng'ekisaawe kiramba tebalina bwe banaakimenya kati ate eno paaka yaadi parking yaadi eyo yali parking yaadi ya nakivuwo ate nga mulimu akatale ne batandika okunoonya bwe batwala ekitundu ekyo kyonna naye ng'abasuubuzi tebalina bwe babajjawo kimbugwe olw'okuba baali mu by'emizannyo ne bakola kinene nnyo omuntu yangambye kimbugwe amanyi bulungi nnyo era emivuyo gyonna egyavaamu egundi okumuddusa okugenda ebweru kuliko okwokya owino ne ŋŋamba wangi nangamba kimbugwe yasiibanga wano mu sports betting nga talina mirimu talina byakola n'ayingirira ekyo
ekigurupu ekyo era jjo yabadde ayogera n'agamba nti mugende mubuuze ensereko yankwata n'antwali wa pulezidenti ng'omuntu oyo yakiŋŋambye n'aŋŋamba baalina ensereko aba bannabyabufuzi abo bansereko nsereko agenda ne yeefuula alumirirwe ennyo abantu simanyi omuntu wa wansi omuntu ali bw'ati simanyi biki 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 nga bebali mu ddiru y'okukyakatala ku paka lwe baabajjawo ne bazimbirawo haamu ero genda okwetoloola oti simanyi mbuno hamu ayita atya nsereko musimanyi nsereko ayita atya tamale mirundi simanyi tamale mirundi ayita atya bayina families ezyagala okuwamba eggwanga ne Kampala yonna okumwetoloola bwe bati ogenda okulaba ng'era be bamu naye nga bw'ajjaena akulaga nti bannanga omuntu wa wansi abonaabona kaakati ne bookya akatale gavumenti etekewo egundi eyamba abookya akatale simanyi buno abayokeddwa ebintu nga bo babadde mu ddiiru eyaabo abatono nga bo bagifunamu ne babonyaabonya enkuyanja n'enkuyanja y'abantu abala bali mu kifo ekyo nze ebiseera byonna we bookedde owina eyo mbadde guninvuga bodaboda awo waliwo omusajja eyajja ekiro nga yeesibye ettawulo baamukubira essimu ne bamugamba emaali yo eweddewo owine akutta omuliro yali yatikkudde emmaali okuva e Nairobi n'agitundako essaawa yagenda okumala okutunda nga banka ziggaddewo amaze okusuubuzaako ko banne n'akwata sente miliyoni 20 ze yali atunzeeko awo mangu bw'ati n'azisibira mu mugugu n'emmaali endala yonna gyatikkudde ngeeri bw'eti byonna ne babyokera omusajja yajjira mu ttawulo nga yeesibye ttawulo bw'ati so musajja oyo yayita nnyo ne nkumawulira ago agataliiko nfuufu yali musajja mweru nasembayo okumuwulira nga bagamba nti yagwira ddala eddalu kuba yayavuwala n'addirayo ddala ku zero era bamekinga shuwa ettaka eryo bamaliriza balitutte oyo muyaye ani bakabulindi nanzimbako akakajesika akali awo kunakivubo kwennyini ate nga nzijukira nenzijukira pulogulaamu y'ekijjulo ky'ebyemizannyo abasajja abo baayogeranga nnyo ku ttaka eryo Stuart Mutebi w'okusupa oyo gundi Kimbugwe n'ekigozi ow'okukaboozi abantu bamanyi ebintu kati Kimbugwe tulowummule mmwe mwereetera abantu bagenda ne babafiisa ne babafiisa ne babafiisa ne bagamba katubaleke balina ennaku yaabwe ku mutima abantu baagala kyenji ate ozze ku kintu ekikomezaawo emitima gy'abantu gw'otandise okikuba okimenya okimalawo abantu essuubi lyabwe libadde libasigalidde mu kintu eki Bobi Wine na Nupu kati gwe bw'ojja n'okuba Nupu n'ojja n'okuba Bobi Wine no bino ebifaananyi ijjo yatukomerezaawo Katana nabagambye ebyo Katana twamumanya dda nti yakola mu internal affairs okujjako nga ye atugamba nti nno ye yabitegedde eggulo ife twabitegeera dda ate musuubira okuba nti naye abadde akimanyi kubanga yabeera e Uganda ng'era akola mu media yabeere Uganda ng'era akola mu media gundi sector musuubira okuba nti era abadde akimanyi nti Katana yali akola mu internal affairs kati akitukomezaawo essaawa zino tukole ki azze atujja kumulamu emirundi mingi tulwanira kalulu tulwanira buwanguzi bwaffe tugamba twawangula strategies ze twagala baako ky'ogattako tulwanire tutya akalulu kafu okukafuna atuleetera lwakataaka kakati lwakataaka atugattirako waku kulwanira akalulu kaffe atuleetera kayira twamumanya yafa yes awumule mirembe kituluma naye n'okumwogerako kati ekikulu gavumenti eno kuvaawo tutegeere ripooti ya kayira yafa atya honorable ani omuloodi loodi meeya yali akyali mu paalamenti ne Nambooze baagendako e Bungereza ku trip ne bagenda mu Scotland Yard ne bagenda basaba ripooti ya kayira Scotland Yard ne bagamba ripooti bwetu okufuluma gavumenti eyo ebeerako eba erina okutuwa recommendation tulirizinga ripooti tugiyina era enfaayo yonna tugimanyi naye tetusobola gibawa wabula kyetugenda obakolerako yino mugisomeemu ne basomamu busomi naye ne batabawa
kujitwala kati twetaaga report twetaaga government yene vewo kati ekole recommendation esabe report ya kayira report ya kayire je kubango Museveni ya Ghana yabagambe bere yesirike tebajiririzinga kati ebyo byebintu bye tulina okukolerako. Bia tuino kukola kukati, ntienevewo tutandikuwa kufukuza. Bino tuja bifukuza oluvanyuma, bine vya ruakataka tuja bifukuza, tukitegele. Ruakataka ye ya tabantu, si ye ya tabantu. Na yesa wazino tugamba, obu wangu zibwafe, utuletila wamala. Wamala chitufu yafaa. Era yafaa bubi, fena tuchivumilira. Na ye tutuse kumuguki lilo, twagala kulwanira kaluruka fe, kujayo obu wangu zibwafe, si kutuza mabegeri. Bobo ina chitu chotu jide ye liye mabiga. Chitule tero chitute ele kati. Nga chitu wa mani kugenda mumaso. Wawula gobo tugamba. Nti chino tuchiwa tuzimbe chilala. Luwachi tuchiwa nsonga chilu wachi tuchiwa. Kupato inza kungamba nti. Okuja konga aine chitu ye chilale mabiga. Tosobola kungamba nti ya chitegede lero. Oba ya chitegede mwezi guno. Nti katana ya kora muintana affairs. Nga nangu wa boda boda amba denchi mani. Nanga bade muboda boda mbade nchimanyi. So, tetusobola kukiriza bintu bwebiti. Ekirala, nze najja wano okutandika okwogera bino bintu, nga nyina ekintu kye mpulira munda. Sajja kukola politics wa kulumba, era sina muntu gwe nnumba. No, nze abantu bangi nkugambye ekintu kibeerawo ne muyita mu ne munoonya mu kaboksi kuba Katonda yatuwa ekisa nti omuntu omunoonya n'omufuna ne bw'aba afaanana atya omufuna n'oyogera naye. Bwakubula ku messenger taso akubula ku imo taso akubula ku Facebook tasobola kukubula ku WhatsApp tasobola kukubula uwo n'osobola omufuna. Osobola omufuna bw'oba omwagala. Bangi mbalumbye mu buboksi ne bigwera eyo ne ngamba ekyo nze kasita nkitegedde. Oba ne nkitangaazaako butangaza. Siri mu politics wa kulumba. Na ulide by the way wale wankubide simu na ngamba mbuno Dr. T ya Numbie, Dr. T ya Mare. Na agama mbu wali wolu vubuka lulieyo mwarabu, simanyi bichi, simanyi mbuno usumesa bubi Bible, mtinde tebya wandiki wa chufula nengi. Vayo kwa techa wandiki wa chena yogira kuwa na umu Bible and politics. Na uochireto uchinyo nyole. Na uchinyo nyole ngabu olabie. Nga na we buochi ulira. Tuchikwate tuchikompe ya linge tulabe. Tuchikwate tuchikompe ya linge tulabe kubanga. Tuina chosobola kunga eno patent yangi. Bible and politics yangi. Gune wono uragawa yangi. Gwe jangu ongambe ntichino wachisoma bubi. Chiribu kubanga ndeka kee cha wandike wa sichi jako. Sina video jenda linko zene njijayo. Jeri. Genda yo chisome ulirewe na chinyo nyola chitwale wa musumba wa mugambe ntono mulenzi ya somye cha wandikiwa na gamba nti abasumba barwa niliranga abantu ya chisome ubi tulabe tulabe o musumba ye aja atubulire musumba che ye taba munadini che ye taba no mkulembeze nebanyigiriza abantu Katonda na mwagala. Au tukirize, ntinze nasomyo bubi Bible. Echintu wemba nchije mu Bible, echo ncheba liza Katonda. Nyina abasomesa ba Bible, abasomesa Bible, abasoba mu mukaga, nga bakugu mu Bible. Mwe, muve ku bino bine byabe Kampala abewe mitibwa. So mbuno Bishop Lwere, Bishop Gundi. Atefe ne mubalokole tutuina mu ba Bishop. Titubali namu. No, ne yetu waliwa abasajja bali yo basoma Bible omwe mutukufu yabasomesa Bible ba kuguka mu Bible bali yeyo mu byalo ne mpale bazikuba ebiraka ninga manyi Bible okuva ku luberere paka kokubikulirwa atenga alungamizi wa mwenye mutukufu gweva kubina ebyo gamba mbuno gende mu theology mbugenda mu theology ofune degree oba diploma okuguke oru government ekulikogonizing juzi ani bujingo yagenze nagenda afuna degree ku Kayuwa University Kayuwa professor wa Bible yatikira ani bujingo degree namukiriza namugamba kati oli fule gundi genda owereze nga n'omukazi gwa mutikidde naye gwaba wadde naye degree nga malaya simugatte omugatte yamugoba
tewali nsonga jawa nambulu kufu niinde professor Kayiwa atenga I respect Kayiwa iranze bwinabira nge Kampala danga nsabira wa Kayiwa nati kila bujingo nagenda ne muchachi ye nakakasa bujingo namujja ninge nunu ya Bible bagire seno bobali eno nganzo nyumize ebyo simbuno simanyi mbuno na yogede kujoshwa Luwere jo nabadde ndaba ku TV ya Salt Salt TV munamawire wa Salt TV yagenze na nagenda achaza omusajja Kasato ono we wa Kisogwe ba gundi gwe bali basiba nga ono munamawire oyo mutebi yagambye yasinzide ku program ya Lumbuye nti Lumbuye alumiriza ebitongole bya government naddala polisi n'ekitongole kya makomera okutulugunya abantu abali mu makomera ekomera ly'ekitala n'ebifo ebirala n'agamba katukyalireko ku bantu abavuddeyo batubuulire kiki ekiri mu makomera ku TV ya Bugingo omusajja n'ayogera n'agamba embeera eriyo mbi lwe nali e Mbuya nalaba emirambo egisoba 10 abantu nga 10 ne bafa niye bwe baba fulumya simanyi wawe babateeka kubanga suulianga yo muntu gwe bawadde mulambo gwe nti ono muntu twali twamuwamba wuno atufuddeko tumukomezaawo kubanga tusobola okikkiriza okufa kya buntu kubanga n'omwana bamuzaala n'afa gwe omuntu waffe bw'aba afiridde mu ngalo zo gwe mutukomezeewo kubanga we wamujomanyiwo we wamuwamba we wamujomanyiwo gwe mulambo gwaffe gutwala ogusuulaawo ffe tugwezikire tutegere nti naafiriddeyo wabula tebabakomyawo Kasato nayogera n'agamba nti abantu bafiirayo n'embeera eriyo mbi nti nalabako ku be batemyeko amagulu ne ndabako ku be batemyeko emikono wabula ye Bugingo atugamba muve mu byobufuzi kakati nganzo ennyumiza ebyo nze ngo nyumize ebyo mbuno okulokubanga ndi mulokole mbusiisa mu abasajja bakatonda amaaso Bayibuli ekyo ekisomesa bwetyo mbuno okitatya agamba mbuno nti Bayibuli nagifudde kifuula nenge gwe mpaayo ekyawandiikibwa kyennannyonnyola kifuula nenge tulabe kakati ngo ngamba mbunze ngende wa Bugingo nfukamire nsabe jo nalabye abaliyo abasaba beebase ne mu no mu bitomi mbuno mukama abawo omukisa mugenda tawanira bwiriri mugenda tewanira bwerere to eri ku TV bamaze okutulaga government nayogera natayogera na ku government kugamba nti bannange abantu bemuwamba muwamba bwa wabula akanya kuleta wo diversion na ku 40 bweziggwawo nga damu alangira ekisibo kya naku 40 ye uwe bulisa wababeera kusiba ye bwavaawo nga agenda alya nga mwenjala ebakala kata nga ye agenda mu office nga anywa kajuisi nga mwenjala ebakala kata kubanga akimanyi byemusiba byakiwani kubajja kumulamwa kubabezaawo abaana abalinzi ne balyoka bazina ne beegira nabe nalabye abeetaddeko ebiviiri bigwa eno mbuno baweereza Mukama gwe batyo bwe baweereza Mukama ezo zonna diversion kubakyusa bwongo kubateeka ku bintu bitalina makulu nga nzo ngambe ebyo abeera ne service ekola ki buli mwaka atera okubeera ne service mbusimanyi mbune ez'abaana buli abaana lwe baba badda mu ssomero ayinayo musimanyi okusabira abaana okuwaayo abaana mu maaso ga Katonda okubuulirira abaana ye yennyini yagiriidinga naawe n'oleeta omwana wo n'omutwala ewa Bugingo amusabire nti njagala okubuuza Bugingo asabire omwana w'abeere ng'owuwe ffe Bayibuli etusomesa bweti Pawulo yagamba Abakolinso yali awandiikira iziti Tito yali Tito Timothy namugamba Timothy nti omuntu omuweereza omukulembeze w'ekkanisa omuweereza alina okubanga taliiko nga alina omukazi omu nga taliiko kyakunenyezebwa nga n'abaana be tebaliiko kyakunenyezebwa kati otwala omwana we wa Bugingo amusabira abeere ng'owuwe Dorine yazaalira ku lugye wa Bugingo Dorine Bugingo anywa omwenge y'omu ku bashareholders aba Kanani Land. Bashareholders bali aba taata maama n'omwana naye omwana anywa omwenge gwe wakana
kati otwala omwana wo bujinga musabira aberengo uwe wakiri situlo mwana wo omutwale magere Bobi Wine amutekeke mikono amusabira aberengo wa Bobi Wine hey, kubanga na bujingo yegomba okuzala omwana aberengo wa Bobi Wine subi hey, subi passport ye jude agenda funa ndala hey, Kampala passport ye jude wakiri gende magere Bobi Wine asabira omwana wo amusabire aberengo uwe wakiri omwana wo aberengo wa Bobi Wine naye nga tali ngo wa bujingo kakati ogende wa bujingo asabira makago gaberenga agage Bible tugamba tulina kuba byakulabirako omukulembeze bela kyakulabirako omuntu weegombo gambe banaye njagala makaga inga galinga agamusumba ate nne musumba yegombaga Bobi Wine nga nze nyumize byo mbu nze ntule bujinga mbulire nze era nze ngende wabu nze okulaba ekintu kya bujingo nga waliwo akinsha yalingidde oba nga nkiwulidde nga bakyogera n'engambo wange leka ngende yondabe kuba saagala kuyogera bya nsi mattu n'engenda yondabe ddala kituufu bujingo yakyogedde omuntu yangamba bujinga agambye mbu nnaakwana n'engamba naawe leka ate newankubadde kiki naye ate taswatuuka wama pasta muto gendi wa pastor muto twala omwana wo pastor muto amusabire omwana wa abirenga pastor muto Ruth Webale omwana wa abirenga pastor muto Bible tugamba tubere byakulabirako nganzo nyumize ebyo ntinze ngende ntwala omutwe gwange bujinga gukwate kagusabire inze wakirimfa mbolumba abasajja bakatonda Joshua Lwere era mukama katonda yebali anti mumwali mugamba mbu NUP yabono nyibo kawaka okay kale tugambe nti wakiri eriyo n'abasobola okusoma Bible ne bazinyonyola ekifuula nenge bwe mbanga zinyonyola kifuula nenge gwe dokitati ebintu ebisinga bino tuba twabasookayo dokitati akunze ki musanyufu nyo kulo kuba akola mu new vision kati nze mu new vision ina akola yo ne mvayo igwecho Bobi Wine yagamba bye mulabanga ebyamanyi kubalala bintu bya bulijjo nakola yo 2008 2009 2010 2011 ne mvayo ikakati gwo uli okukola mbuke de no labango yinge ne kiriyo nkimanyi no lwalero siriyo ne yebyo ne bitambula mbimanyi mwavumanga Bobi Wine anywe njaga najinywa najijjemu ye chajijjemu najivamu olwajivamu ate mune mugaba license yokujirima kitegeza numukirizo jinywa nga ye yajivamu dawe awe yavawo gwo kufuna omulimu gwa new vision wagenda nokuba amavie wa ewa mu 7 omwegalira simanyi bangoba babizonto bangoba simba yangoba gundi yangoba munyambe ne bakuwa omulimu mu new vision kakati goloza mbuno oli wa manyi nyo eyo nakula yo nemvayo kakati simanya ani asinze munne nze nakula yo dane mvayo ne bogumpa yo si sobula gukola ndiye no nkuba kasale ate oligenda okujja mu kasale nga nayo nvuddeyo wawula bannange ebintu bingi tubakulembedde mwe ffe mulaba nabagamba Bobi Wine ebintu yabikyusa bwati abali abagezi be basiru kati abali abasiru be bagezi nze njagala onchallenginge n'ekintu nti kino wakyogera bubi kino wakikoze bubi nze nnyina ebintu nze abantu bangi bampa puloguraamu ne bangamba wiire gendo oyogere ku kino nekino kino sikyogerako kubanga sikirinaako bumanyi sikitegedde sikirinaako sikirisakinzeeko sikimanyi ne nkola ekintu nze ne bwombuuza puloguraamu gye nakola mu gw'omunaana gw'omwaka oguwedde gwe kasita ogyogera omutwe n'ompayo n'ebigambo nga bibiri bye nayogerako yonna ngikuddiramu era ne bw'ozinsaba zonna ne bwe nazikola nzirina sirikoodi nga siringa taamala emirundi sirina likooda wabula nzirina wonna nga bwe nziwandiika zonna buli lupapula we mba mpandiise zonna nzirina bw'oba ozaagala nzikulaga kati mwe bye mulabanga ebya gundi ffene waffe bintu bya bulijjo jjo nalaba waliwo kemabegaawo yinsima yali agamba pulezidenti yantadde kwani
kukandiho ndine kandiho kati ndi mu security tolaba tolaba radio call ningamba iba nayi kakati ne radio call ya kulaga bantu autwa bauda bi radio call twabi kwatadda emundu twazi kwatadda nabagambe ebyambalo bya majenze byenasomera mu P1 P1 nganze ngendira mu uniform ya maji sankara yeye bibombola sankara nga jinyambala nyumize ebyo tewali temwina nyomgena kutugamba bye tuta bila twabiyita mudda kati ebibe na twabikola ebyamalala twabikola kati twagala kulirira gwanga kujja yo gwanga timucha inacho mutugamba ate chichi so sirina chintu sina chawandikwa chenali nyinyonyodde n'ikinyonyola bubi era nze abantu bangi nnyo abamanyi Bible abamanyi nagamba wabula wanyonyodde ekyawandiikibwa ekyo nga bwokyogedde ekitufu bukiri nze abasumba bange balaba programu zange zino bangamba wabula totwogera ko totutumira bireke naye nga batabani baabwe bayina batabani baabwe abayina ze smartphones bakebera nze lwina kuba intelligence council omusijja mwogera omunene kuba intelligence council iyo ngamba bina byogedde bitufu webale n'ebyawandikibwa kolo nayogera ku Akabu ne Naboth n'enjogera ku Nasani Nabi Nasani ne Sulumani nga Adonija atwala obuyinza yerayiza ate ng'ono yalina okulaya byonna nga bwe nabinyonnyola omusajja omukulu ku intelligence council nangamba byogedde bituufu naye nze onkubidde bwereere kakati gwe Dokita Tigwani yangamba mbuno ntino Bayibuli njiowe simanyi mbuno njibulira kifuula nenge kitaffe mu Katonda yangamba mwana wange byogedde byebyo naye nze onkubidde bwereere so ensonga nyingi nnyo ziri e Uganda ebyo bivuddeko wabula njagala okwogera ku kintu ekirala kye nalabye mu mawulire mbunno bagenda kutuka kaffe n'okubeera ne Herese Insurance bino bannayuganda bye tubadde tubagamba nti tuteekwa okukola kyonna ekisoboka okukyusa gavumenti eno nimba gamba gavumenti ya Museveni tekyakola bintu kutuyamba era teyina nalwe yali ekoze ekintu kutuyamba wabula ekola kutunyigiriza na kutusembya kati njagala mbabuuze bwe mufiirwa nga mwina gye mugendo ziika ku motoka n'okunoonya abaziisi kiki ekisooka mwina kusooka kufuna bamotoka ne mumanya nti emotoka weeziri emotoka bwe zibaawo nemanya nti emotoka ziizino weeziri ne mutandika okunoonya abaziise kubanga bw'ojja n'oŋŋamba nti wire nti tugenda kuziika gundi tumuziika gindi kye nsooka okukubuuza emmotoka weeri yasawa mmeka ya sente mmeka kati sisobola kuwa zange ng'oŋŋamba tukuŋŋanye sente tunoonye emmotoka kuki tukuŋŋanye sente ife tukuwe sente mbugo ogende onoonye emmotoka nedda olina kutugamba emmotoka weeziri wabula abaziisi be bataliiwo au nenkwata sente zange nenzikuwa ngende nzike kakati minister of health gamba bweti mbu tugenda kuwa insurance tugenda kuwa sente za insurance fena tuina okubeera mu insurance eyo tugisasulire batujanjabe basebo mugenda kutujanjabira wa mugenda kutujanjabira mu mabala kutujanjabira mu mabarakisi mugenda kutujanjabira wa mu butale oba amalwaliro mafu ekintu ekyandisoose kye kiri kyemba demba gamba amalwaliro galina kusooka kubeerawo n'eddagala ne libeerawo n'abasawo ne babeerawo ekyo bwe kimala n'ojja n'otubuulira ebya insurance insurance teba ya buwaze kuba buli muntu yandijagadde tewali muntu atandijagadde kubeera na insurance ya bulamu amalwaliro bwe gabaawo abantu beetwala bo ne bagyesasulira nga sisite bino ebintu twabibagamba dda bino ebintu nabyogerako dda bino ebintu byebimu ku byandibaddewo nga gavumenti yaakajja gavumenti erumirirwa abantu naye olaba mwajjawo n'ettaso eyali ey'obwereerewe ejjanjaba abantu ku bwereere nga tebasabye yadde 10 kati ku luno lwe mugendo tufaako nga n'ettaso mwagijjawo ife tuli wano mu nsi zino okwata emitwalo gya Uganda 10
kampani yo yejikwata nejikusasulira boba ne kampani ngeri mu buno buno bunekwete nga yote jize okwata emitwalo jo 10 eje Uganda zeri ya 10 nogenda nogula kadi yo nojiteeka wano nobira ne kadi yo ne bwali ekintu ekifanana kitya kiba kiwedde buli mwaka ogiri ni winga ne emitwalo 10 obo lwadde oba tolwadde which is okay walo wano omwana gwe manyi bamuleta agenda kumala we emyaka 5 mwana muna Kenya agenda kumala wano emyaka 5 yagenda tuuka wano yakola ko katono na alwala bagenda omuntu ala mudwaliro nga ina leukemia kansa w'omusaayi ali kudwaliro kati agenda kumala we emyaka 5 ali mudwaliro bamujanjabira ku kadi ye yemitwale ku yemitwalo 10 eje Uganda bamuchusa n'omusaayi eyo gye bayita insurance kati bw'oba wajjawo taso eyali ey'obwereere ku luno lw'ogenda otuyamba ssente z'abazungu bamaze okuzimujjako government bagiggyeko ssente z'abazungu zeebadde bba simanye ez'omu eze Somalia simanye ezaawa simanye ezaawa simanye ezaaki kati emaze eri mu fixed rate buli kintu ekyongeddeko omusolo amasimu bagongeddeko emisolo Airtime bamwongeddeko omusolo. Data bamwongeddeko omusolo. Ate bw'oteekako data era ne OTT bamwongeddeko omusolo. Buli awasobola okujja ssente wonna bongeddewo omusolo, bongeddewo omusolo, bongeddewo omusolo. Why? Tebakyalina kiraaninga government. Nti njagala otubulire. Eza NSSF mwazirya. Juzi Kasejja yawandiise ebbaluwa n'agamba nyamba ekisero kikalu. Ekisero kikalu temuli mu kantu naaka. Tokiriza kusaininga teka lino tetulina sente neji wotugambira mbuno tuwe insurance insurance jyo tugamba okuwa njagala otubulire bagenda kutujjanjabira wa bagenda kutujjanjabisaki wan osoka kutekawo marwaliro bumalo tekawo marwaliro gwepa ne gamalo terera abantu bereeta bokka kubanga simu mwagala obulamu bwaffe okusinga ffe tuyinza kubanga oyagala obulamu bwangu singa nze tekiriyo tekiriyo nze ate oba olaba abantu bakwata insurance eziniza waggulu ennyo ez'obubbi oli n'agenda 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 yeesasulira ne AAR ne yeesasulira ne gundi ene yawano bagiyitaani ene yawano ku bomborodi Novik ne yeesasulira ne Kadik obuwanana bw'essente waayi asobole okubeera ng'ali alina insurance eyo abere safe in case of anything. Ne government senga mubadde mwatereza ebyobulamu ddaladala nga mutulumirirwa. Ife twandyereese okubasaba insurance. Twabagamba wano ku bya UPE. Bwe mubaddala nga UPE mwamuleeta nga waddala nga mwagala abaana ba Uganda basome nti ye omwana mumuwe voucher. Akwate vocha temumu kaka somero. Akwate vocha ajitwale musomero lyonna lyayagala. Ebyo mwabigaana. Wanu abaana bamwe babere mu masomero ga bonna basome. Tu buli mwana gavumenti emuwe vocha buli tamu oba buli mwaka. Omwana bw'aba ayagala agenda kusomera jindi agenda asomera eyo ng'alina vocha ssente ze zijja kujja. Wabula mwe kye mwakola mwateekawo bonna basome. Babera awo abaana ne boonooneka nti omwana avaayo omwana n'akuba nnyina omwana n'akuba nnyina kuba tukuzizza byanayana biri awo why embeera kati ekya insurance muntu kaka insurance mugenda kutujjanjabira wa emulago mwatugobayo munywere munywere bannange munywere munywere mugavume munywere basajja mwe munywere mwe mwali mulozo mujja limbe ensi paka paka kati olwalero batandise batandise okuba abantu babatawa Southern Sudan teri yo kibinja kyaba yekira kikuba bane Uganda Southern Sudan wabula government yagala kudda mwerage mbu waliwo what insecurity in the region bagambe UPDF dayo yambe Southern Sudan teri yo kibina kyabayekera kitaba na Uganda Southern Sudan bakulimba
era bingi bigenda kujja ne Kongo mujja biwulira na wa mugenda biwulira na wa mugenda biwulira ne bomu zijja kujja why okuddamu oku attention mbumu 7 bamu attention mburijo ni yononese ye ya gisobola gwebatte naye one day ojja kutula walinga wali wakulumiriza kimanyi mwekamba bude teri kitu era banaye Katonda yebale yande tambintu bino lwe nategedde government wetambula otegeera emivuyo gy'abantu omuntu akubulya n'ekintu n'ogamba kino sijja kukyogera kankisirikire oba n'ogamba lekankifuwadinge waagundi anti munaye n'enkoko ebojja k'enemira neŋŋamba naye nenudda kakati ono eyampa layisinsi leka muweene namba bayogere n'oli abimubuulire ate nze munnaye nze bwe nakola ebinene ate ya nakola biki era gyoyagambye kimbugwe namugamba ndowooza ebituuseewo birabye bwona oba oganye nange nzije ye bannange Frank Baine simanyi oba yabaddeko eggulo Lumbuye wamuwulidde anti guwa tugamba tumulabe wamuwulidde Lumbuye yaganye yasigaddewo ate nkimanyi wamulabye. So bannange bannayuganda ebino ebintu bye tubagamba bya ddala tulina ensonga okujjako gavumenti eno emulago baatugobayo kati batukaka insurance njagala Museveni atubuleyo ekintu kimu kye yali atugambye tukunganye ssente n'azikitukolera nga neza COVID baaziridde Museveni yatula ku TV Museveni n'agamba bannayuganda kino ekintu ekize gavumenti yokka tejja kisobola bannayuganda munnyambeko waliwo omusajja gwe nakwata erinnya obulungi ennyo kubanga linnya lya taata wange bamuyita Katongole. Deyo labe video yunga Museveni asoma amanya g'abantu abawaddeyo. Waliyo omusajja bamuyita Katongole yali akima mazzi. Yakima mazzi nawaye 15. Nawaye 15 eza Uganda. Olw'okwagala okukwatirako gavumenti okuvuunuka ekizibu kya COVID-19. Juzi batugambye nti ssente bannayuganda ze baasonda zonna baazibba. Kakati atugamba mbu tumweza insurance njagala otubuulire Museveni emyaka 3-5 gyonna gye tumaze nga tuli balwadde nga tulwala obadde otujjanjaba tujja kubeerawo tujjanjaba nga bwe tubadde tujjanjaba gwe ddya ssente zo kubanga era zozirya olabe ekintu abazungu kye baali batukwatiddeko munnayuganda n'akiyinginiyalinga ne bamuwa ssente ezitakukwatako. Tebakusabye bukuumi bwo, tebakusabye ssente zo, tebakusabye ttaka lyo, tebalina kye bakusabye kintu kyonna nti oba Museveni tuweeyo ente tugisalire abalwadde kubanga ggwe otegeera nti oyina ente ezo, kituufu oyina ente ezo. Waliwo magazini gye nasomako eya Africa simanyani nga bagamba nti Museveni ayina ente emigongo ng'obaze nti 1, 2, 3, 4 ayina ente miliyoni 16. Magazini gisomako ya Africa bagiyitaani. Nga ayina ente miliyoni 16 oyina ente ezo taso tebaakusabaako nti tunda ku nte ezo ozituwe no bayina ba funders tomanyi nabwe yabafuna tomanyi nabwe bajja tomanyi nabwe yakitandika teyakusabaako nti mpa ku ba expert n'okwata taso n'ogikwata n'ogirya nemugigabanira mu state house nemugitematema nemugifumba nemugirya taso nemugirya kati otugamba mbuka kati otulumiriddwa nnyo olaba tewalumirirwa bannayuganda abaafa sirimu ebiseera ebyo ssebo kuno lw'ogenda okutulumirirwa tukuwe ezaffe tugule insurance Museveni olimba tetujja gigula era kwata abo ababo b'osasula gino emisolo gyo gine gya gavumenti abo bwoba okwatira ebyo nga bwe wabakwata ku bya NSSF era Katonda yeebale ne bwe nakolera mu New Vision nali mu section etasasula NSSF ngeyange eri waka mu kaboksi era mu bannayuganda temutawana n'ebyo kwata ka Sentinel Bank bakatunda nusu 10-12 okakwata okateeke wali mu nsonda otekemu NSSF woli genda kubanga oyo abeera wasuwaddiru oli NSSF weri kasejja yamulya kati gwefunaawo ka Sentinel Bank babutambuza gufuna ka Sentinel Bank akanene we kati osevingo mu NSSF oyo ye NSSF washwa diru naye ono gwe mwewanyisa omusajja yamugambye twamumalawo temuli yadde kantu
kakati batu gamba batu lumiridua tusasulechi insurance tetugenda musasula emisoro jikute wansi ne waguru buli kintu bagenda kiteekako omusoro nziramu bannayuganda bwebale nnyo okufuba okulaba nga tulwanyisa Museveni naye tweyongere mu kuba kati wano wetutuuse ensonga buli lukya tweyongerako ensonga nnyingi nnyo okulwanyisa Museveni omujjawo bino byonna ebyokwerumaaruma mbu simanyi biki buno bu TV TV bwe tukola simanyi UNN ebyo tebiina makulu kituufu twagala empuliziganya twagala station zikweko tunasobola okuyisanga amaloboozi kubanga eri yonna tukoze ki atusafoketi nze amawulire agatutte buli kimu akitutte mwe temufaayo bwe tujjako Museveni zino ze UNN te ziba tezina makulu tuba tusobola nafu okuzzawo midiya nga bwe yali gweleka tujjako Museveni encya Museveni aveeko Kyagulanyi alinnye entebe nze ndete experience yange nakola mu New Vision emyaka etaano ajeyo wanyama ampe New Vision ngaze MD mwenembera MD wa New Vision nakola ye myaka etaano kiche MD inakuba na kanyama nga kanava simbuno sikalina oba nange ngende experience gundi njina nakola ye myaka etaano nasomera ku Harvard University bape New Vision imbere MD nze mbabulire tewali kweditinga mawulire gonna mugalete ngawo begali government ya Kyagulanyi bwebanga naye bonyabonyeza abantu mubitekeko nti abasirikale ba Kyagulanyi bawambye omuntu ejindi tokyeditinga gwe kiteekeyo ensi ekitegeere oba nanga ango bakyagulanyi angobe ntegeere nti kakati nange ngenda tandika party people power empya people power party 2 ate kati awo twolekanye obwanga ne Kyagulanyi tulwanirira abantu naye bino ebyokulwanirira mbu simanyi okuba ono gw'okola kati vyofune following ebyo byonna tebirina makulu obo bwe buntu obutono nnyo bwe tulwanira buntu butono nnyo bw'obanga wajja tukulabira ku simu sigala ku simu yo tutambuze enjiri tujjeko oli omuzibu kubanga era n'omuntu okumukyaza honorable Kyagulanyi olumu yatulaga n'atulaga nti bino ebintu si byamaanyi nnyo abadde mu kampeyini seeniye nineemukubira n'akwata engatto ye wala bannaye nno nawe Kyagulanyi otuvuze supidi n'akwata engatto ye n'agitega wali bw'ati n'ayogera oluzungu oluyitirivu ne tukamba bane Kyagulanyi yabadde atudde wa wano Kyagulanyi yabadde atudde wa studio yabadde fananita yabadde ku TV nga ffe tulowooza mbu yamaliriza n'abako bwe yeekweka ku kugundi n'akonekitinga ebyuma n'ayogera ne CNN wa puloguraamu olwaggwa Kyagulanyi n'atuteerayo n'agamba behind the scene n'atuteerayo wali bw'ati ng'essimu ye yagitega engatto bw'ati nayogera ku CNN ne tubiwulira kati bino ebya UNN tebirina makulu bino ebigamba mbu simanyi obeere n'ebyuma simanyi mbu n'obeere naki mbu nino ojja mukyaza okumugataka awo obugasi bwo nti n'omugatako ne mwogera guni nga mwenna tubalaba tukulaba tumulaba n'ebigambo tubiwulira kubanga era twakulabira awo gwe sigala awo tujjeko Museveni bw'oba oyagala kuddayo kubanga nawe wakolako mu NBS tukuwe NBS ddayo obeere MD wa NBS nange ngende mu New Vision tuweereze abantu nze New Vision ngisobola nze omanyi ebifo nakasaba kati ebifo bisatu New Vision nsobola okuba MD waayo nsobola okuba inspector general wa polisi niye nkomyawo ekitiibwa ky'eddembe ly'obuntu e Uganda nze omupoliisi akuba omuntu oluyalabe nga nze inspector general of police nga wano tebatukkiriza kukuba mwana wano omwana ajja n'akuwandulira amalusu tokkirizibwa na kumuboggolera era otambula butambuzi n'ogende wa muzadde we n'omugamba please oli omwana ampandulidde amalusu kyokka nga ndi mu yunifoomu eriko n'amayinja omwana nakuwandulira amalusu wabula etteeka lya wano eddembe ly'obuntu tomuboggolera bw'okanga omwana w'oli omwana omuto tebamuboggolera ebyo byenjagala okuleeta e Uganda nze mbeere inspector general of police ndaba omusajja nga arestinga omukazi wayi nze wano ndabye ku arestis ez'enjawulo nga ndi wano siri munansi wano abaana banywa omwenge ne balwana ne bakubira poliisi bwe gyebuuza bannange ate si buli omuntu nnaakwata wamma mwalwanyi mwalwanidde ki
tuingire motoka tugende tu bimalirize burungi era waliwe yagana na gamba silver one na gamba silver one ne baddamu ne bakubira mayinja singa kai no kukola arrest ate abapolisi abalala ne bajjo kumuwa arrestinga atenga na baliwo ba police ne yinga mayinja gawe tega arrestinga gano nabunonyi mu mirembe bwagana oddamu kuyita buyisi e ne si yidi wuno wano Isaac wali olabe bwe tukomya we dembe lyobuntu omuntu ayinewo omuntu ne bwaba apangisa gwe buza obuza apangisa kunyumba zani awuchubo kula kubira land road omupangisa obu ati ne bwati tumwagala mulete ku police wano tubimalirize wano ate si buli muntu agenda ku police ntina abageze kusibwa mugenda ne baba wane counseling ne mudda ye waka ne yiwa no buli lwa police ngeze bera arrest kuba kusasula sente nedda policing abantu oyinza okubaleeta n'obatabaganyiza okukawunta n'obagamba okemu ne baddeyo nga batabaganye si buli ajja nti nayingira mu poliisi so nasabye ekya IGP nkisobola nsabye ekya New Vision ne Interreligious Council gwe ba Interreligious Council olabe olabe oba kyagulanya anaakola ye ekintu ekibi ng'ali mu ntebe buli kyakola kye tuwogerako buli kyakola kye tubuulira mu kyaki hehe tubikula mu bikuzi byawandikibwa ne tumugamba kyagulanyi ssebo waze gwe Dawudi teyakola bw'ati Sawulo yabonyabonya Isirayiri Dawudi yabonyabonya bebweru teyabonyabonya Isirayiri awo kyagulanyi ovudde ku mulamwa awo nze mbino kyemani wa Interreligious Council omutuufu ningamba abakristaayo mu bakristaayo kyagulanyi wuno twamuleta mu mirembe nti ye naye avudde ku mulamwa nti ye mwetegeke tukole ekibiina ekirala mulabe bwe bafugira mu nkola y'amateeka ennungi ata mpita kumpa moto kaneda bwemba wa Interreligious Council ngamba abakristaayo mwenna nti ene moto kajemba denvuga entami mwe mumpe motoka kubanga oli bwanapa nja kuba si kya mugambako mwe mumpe motoka ne mujimpa nembeerawo nemba weereza mba nkoze bubi ne yeba n'obuli ekibaawo wa Museveni ekereziya yagamba sebo ekitiibwa president tuyambe tutumbule embeera z'abantu otuwe ssente tuyongere mu agriculture tu ate Interreligious Council Museveni ya baba wa ssente nga mutugamba ensi neggulu bya Katonda yagala ife mutugamba tufukamire tusabe Katonda fe tufukamide tusaba Katonda ate mu musaba Museveni kakati awe kitufu kiki fe natusabe Museveni namwe katubalabireko tufukamire namwe mujje mutubuulire Interreligious Council tugambe nti twasabye ne tufuna investor okuva ebweru yatuwadde ku lwa Interreligious Council yatuwadde y'obukadde 8 tuongere mu bakristaayo batumbule embeera zaabwe eza bulijjo ate muddukira wa Museveni fe mutuleka tusaba kuma vivi tusibye na kuma 40 tufukamide tusaba mwene mugenda mu state house ne musaba sente kakati bannaye ife tusabe mugwe mutasaba anatuwatya nga mwetabawa eyo bwe mbyogerako nga bagamba mbuno Bible njibulira kifuula nnenge yeko safati yayita abantu binabagamba mujjo wanunga naye wali Bibili gamba nebatula mchivuga. Yeko safati ye yakule mbele sala. Na mubuza Katonda. Sigo watuwa egwangalino. Sigo watuwe takalino mukama. Inze naba sirikale bendi naba tono nyoku chempuli de wali ya abadja. Nga yeko safati ya liwe ya asawa. Mumutu leka tusawa. Mune mugenda mstate house. Cheba vababa wera yo obutwa. Ifa basiga deno netutafa. Mtubi ogera kombuno tulibabi. Inze kwe bifu bisatu bampeko kimu doni wanyama nzija nzije na doni wanyama eyo New Vision yojirimu kufaka tituka mugwa kutana nze nzije obo ochora mwemwe tereze nze nembe na inspector general wa polisi nemulioka ya kunjagara jenari njagara mama wange gweno kubu mukazi mama ya ngamba buli muntu aine bere muwe chitiwa buli aine bere bamuita mama kakati gwegeza okuba omukazi olabe ng'oli mu poliisi gwe tusasula ate nga kyagulanyi ye pulezidenti mba nja kukukolako ekisanja ekiddako ampa obwa vice pulezidenti mmwe mulaabwe ngenda okulya ebitiibwa wano ngenda fuka mukama abawe n'omukisa nze esawa ziweze esawa zezo 10
Nze chovula ba obudde tebukya mmala oba senga munyongera yesaawa. Chovula ba nze mukadde sikubamu yadde akayimba mu programu yange. Abala bakuba mu akayimba. Nange nyimba nzaagala naddaleza Bobi Wine. Naye kuba ebyokwogera biba bingi tobimala nayo. Ninjagala bagamba Kimbugwe yetereze. Kimbugwe yetereze nga mmaliriza Kimbugwe yetereze. Buli amugamba Kimbugwe yetereze abantu bayine ennaku yaabwe. Abantu abaafirwa ebintu nze wano tulina abaana mu kasale waliwo wano omwana tulina ye tukuba wano akasale. Yali asuubula ngatto. Nga asuubula ngatto ng'alina omudala engatto ze nga bizinensi ye yagejja. Ng'aleeta endibota z'engatto n'asala ne balondamu n'awa abaana nga ye akola okuva ku ssaawa emu paka ssaawa nnyanga yannyuka. Nginga tazirekera abaana ngaziwandikako muntu obwo bw'ati nti kanana kanana oba ebiri ebiri oli ayimba oba gundi oba kubye esatu ng'alina abaana nga n'omuntu akeera n'ava waka ng'azze kutunda ngatto z'ono ku ssaawa kkumi n'akomawo n'ajja abayitamu n'ajjamu ssente n'abala engatto ze n'aggalawo n'agenda nga mugagga muzibu ali wano tukuba kasaale. Kati bwawulira nti gwe oli omu ku baayo ky'owino ate gwe otawanya revolution tukubuuza okolera ani Kimbugwe. Mu kasale y'omukamuwe Kimbugwe waliwo abakulumiriza okuba ng'oli ku omu ku abo. Neewuunyiza gundi wabeerangaawo ku bbeeti awo ku mukwanako eri awo. Ng'owagira Liverpool nkumanyi Kimbugwe. Ng'owagira Liverpool ng'era oyagala nnyo Steven Gerrard. Nga buli ssaawa ogamba Steve Gerrard leero akuba ssatu. Steve Gerrard leero akola bw'ati. Xavi Alonso simanyi biki biki. Ani? Xavi ani? Waliwo awo omusajja omu Argentina eyagenda mu Barcelona. Yali akabala nnyo bannange mwerabidde midi. Mascherano. Nkujukira bulungi gwe Kimbugwe nkumanyi kati omuntu yangambye mbuwaddangawo ku mukwanake ne mubaliraawo zidiru zamwe ne mwokyanga akatale olutakedde ne mukoki olusooka ku lwokubiri ku lwokusatu ne mumaliriza ettaka ng'era mulitutte era ne mu muvuyo gwe gw'ettaka eryo walimu. Katonda abawo omukisa lwaki tetusaba n'enva wano. Abatwala abaana bamwe mutwala abaana bamwe wabujinga abasabire naye bannange tulabye ennaku abasabire babinga ababi omusajja yagoba abaana be mbuno yali abakuba akutambika fulumaawo nga bujinga akuba abaana bawaka ku kyaki lwaki bamutwalira olugambo wa maama waabwe ne ono n'amuzaaluka nagamba gwe nkuzaalukuse tokyali mwana wange gwe nkugobye kukola emiddo ojja kufa bubi ate mbuno ansabire abaabo. Mutwala abaana wa Bobi Wine abategeka emikono. Nkugambye nze ntambudde ndyeno okuba kasaale sinaba kujjuza passport. Ogundi yasuubi yajjudde bagenda mukolera ndala. Nange njagala omwana wange abeere nga Suubi nga Kampala. Ayi Mukama Katonda w'ekisa ekingi nkwebaza olwo lunaku lwaleero. Nkwebaza olw'obulamu bwaffe Mukama. Nkwebaza olw'abatabani bo ne bawala bo bano Mukama ababadde ku programu eno Mukama. Nga bulijjo buli ssaawa mwenda tubeera wano. Mukama okubeerawo kwaffe wano tuba tetuwemula. Era tuba tetuyomba, tuba tetuvuma, naye Mukama nga bulijjo olutalo olw'okununula ensi nze ndulabira ku Bayisirayiri baakola kyonna ekisoboka okulaba nga banunula ettaka lyabwe, okulaba nga banunula obusika bwabwe. Era kintu kye baayogeranga, kye baakulembezanga, lino ttaka lya jjajjaffe Ibulayimu. Lino ettaka lya Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Naffe Mukama buli ssaawa mwenda tubeera wano buli lunaku okulaba nga tunoonya engeri gye tweddiza ettaka lya bajjajjaffe Mukama lye watuwa. Tukwebaza Ayi Katonda w'eggulu kubanga obadde naffe ne mu revolution eno Mukama tuyina we tutuuse. Bangi bannaffe abafudde naye Mukama tukkiririza ddala nti kubanga n'abaana ba Isirayiri bonna abaanunula Kanani baali bamulekwa. Mukama tusaba oyongere okutukuuma tuleme okufa naye era ne bwe tunaaba tufudde abalisigalawo Mukama banunule ettaka lyabwe kubanga n'olwaliro Isirayiri yaddayo ku ttaka lya Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ate n'okufiirwa abantu baabwe mu revolution tekyabagaana kugenda mu maaso okuwangula ettaka lyabwe. Naffe Mukama ekyo kireme okututiisa, kireme okututengula emitima, tugende mu maaso. Kituufu Mukama Franka twamuziika, twali tumwagala nnyo. Kituufu Rita yagenda ng'akyalina mwana muto. Kituufu Jjuuzo Omulongo yagenze naye nga Mukama
abasigalawo kye tusobola okuwaabo ekirabo ekisinga kwe kuwangula ettaka lyaffe nabo gye bali ne bamanya nti Isirayiri yazzeemu neetuula ku ttaka lya Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Naffe Mukama ekyo kye tusaba tutuule ku ttaka lya bajjajjaffe mu linnya lya Yesu. Mukama bingi nnyo ebitulemesa, bingi nnyo ebitutiisa. N'ekyokusooka tulinga Yekosafaati Mukama tuli banafu. Kubanga omusajja alina ejjeddene, alina SFC, alina ISO, alina poliisi, alina biki, alina badiso, alina bagiso, alina bangi Mukama semwayi, ba osi, bangi nnyo Mukama. Ffe tulabika nga abanafu. Naye nga Mukama oli kusaidia ffe. Tusobolera ddala nga bwe wakulembera Yekosafaati Mukama. Naffe tusaba otukulembere olunaku lumu Mukama. Tukeerere, Bayibuli egamba nti abaana ba Isirayiri olunaku lumu bwakya ng'ebintu bali mu bya ddala babiraba bituukiridde naye ne bawulira ng'abaloota. Naffe Mukama tulinze olunaku olwo omwaka guno mu linnya lya Yesu okutuddiza eggwanga lyaffe. Mukama ne bawala bo bano ne batabani bo bano Mukama bayina ebizibu byabwe, mulimu abalwadde, mulimu abanoonya emirimu, mulimu abanoonya ssente, mulimu abanoonya ekyokulya, abanoonya obufumbo, abanoonya abaana, abanoonya abakyala, Mukama n'ebirala bingi. Waliwo abatalina wa kusula, waliwo abanoonya bazadde baabwe, waliwo abanoonya baganda baabwe, waliwo Mukama ebintu bingi, buli omu alina endogoyi gy'anoonya, naye ng'atambudde ensi zonna ez'ensozi, ez'ebikko, ez'ebiwonvu, ez'ensiko, wonanga endogo izimubuze. Bible gamba naatuula n'agamba endogo izibuze kanzire waka. Naye eyo si y'enkomerero. Mukama gwe okyasobola okuzuula endogo yiye weeri. Waliwo buli omu ali wana alina endogo yiye gy'anoonya. Gwe yanoonyeza Sawulo endogo yize Mukama, ne mutabani waali wano ne muwala waali wano Mukama munoonyeze endogoyi z'anoonya. Abamu baava ne mu Uganda bazinoonyeza eno mu ddungu ne weebuuza endogoyi ate eri omusenyu, naye tuli eno tunoonya ndogoyi Mukama. Abamu ozituwadde, abamu ozitulaze Mukama, naye era waliyo n'omulala ali wano naye nga tannaba gifuna. Newankubadde ali mu musenyu anoonya endogoyi, naye esobola okubeera mu musenyu, esobola okubeera mu musenyu muno Mukama. Ne weebuuza endogoyi eryaki mu musenyu, weeri Mukama osobola oggimulagawo, osobola oggigyawo. Kati Katonda w'eggulu buli omu waali wanoonyeza endogoyi, bambi muwe ekyokuddamu, beera ekyokuddamu kye Mukama. Bambi Mukama beera ekyokuddamu kye, ekimuli ku mutima kiveewo. Waliwo olinga omutima gwe gumuluma tamanyi kiguluma, wabula akaaba amaziga buli w'atuula, akulukuta amaziga olw'ebintu ebingi nga talina na gw'ayinza bibuulirako. Musumula omutima gwe Mukama, omuwewula omutima gwe Mukama, omuwe ssanyu asekeko. Waliwo oli Mukama nga tasanyukangako, tenya na kiyinza kumusanyula. Yawulira n'abakyala yabeetamwa, n'abasajja yabeetamwa. Kati Mukama omuntu watuuka okwetamwa omusajja n'omukazi oyo aba azitoye nnyo. Kati Mukama basumulule onaze emitima gyabwe, obaze bujja. Bayibuli gamba osobola n'okubaza obujja ng'empungu. Mukama bawe bye beetaaga, osanyuse emitima gyaffe mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda Ayinza Byonna tusabye. Amiina. Bana Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa, bannange mwenna aba Prayer Warriors Group, leero sibaddeeko nnyo naye mwebala okubeerayo, mwebala okwegayirira Katonda, tugende mu maaso n'okwegayirira Mukama. Mukama ajja kuddamu essaala zaffe. Bayibuli egamba nti Eriya yatuma omusajja, genda y'olabe, n'amugamba tewali kiriyo, n'amugamba ddeyo tewali kiriyo, n'amugamba ddeyo tewali kiriyo. Ndowooza gaddako omusajja yagamba ne balinoona omusajja atumiriza, mugamba tewaliyo kiriyo, mbwera addayo. Omulundi ogw'omukaaga yagenda ayomba, olwo addayo ogw'omusanvu, amaliriza gino omukaaga agenda ayomba, ku luno siddayo, ku luno siddayo. Omusajja antumiriza, ye ali mu kifo kimu mbu asaba, antumiriza mbu nningize. Bwe yakomawo n'amugamba ninawo ntumiriza, nze nnengerayo akantu kalinga omukono gw'omuntu. Eriya ne yeebaza Katonda n'agamba Mukama ekyo kyembadde nninda. Naye emirundi musanvu gwe omuntu yali akutumyeko emirundi musanvu, genda ondetere ejjiiko, genda ondetere essowaani, genda ondetere omulawo, genda ondetere omunnyo, n'ugambye bannange yatumanze, mama naye atumiriza. Ebyo twabiyombanga wala ne mama naye atumiriza, nze ndiwo nzekka. Wira ogambye ki? Jangu wano. So naawe tokoowa, oyinza okuba ng'oli ku mulundi gwa kutaano walayi nga wabulayo emirundi ebiri. Oyinza okuba ng'oli kugwa mukaaga n'ogaana okuddayo ogw'omusanvu. Oyinza okuba ng'oli kugwa kubiri ng'obuzayo emirundi etaano. So
toko wa kusabira echo chowulira chosabira gwe kirizo olemereko. You have to persist olemereko paka luno okijjamu kyokijjemu katono munjo okisaba ampero omukisa beka mozene yozeretu ozensibula beka mozensibula osubiddwa mukama ate nawe beka mukama akuwa omukisa nawe nkusabide genda mukama akuweche wetaga I sign out usigadde nze ASP asimwe uwire mukama bawo omukisa I sign out oluzungu ndwogedde owange olumu mulungi ogeza ate nga saagalira ddala kubanga ugwo oluzungu lwankubye emiggo jo olaba ndu respectinga sirwonoona